Kushamba Shape Up Uganda. Tuli mukulambule gwanga lya fe Uganda ngabutununya abalimi abenja ulo. Twagalo baja kuzanga tuba amagezi gebetaga. Okusobola okufuna mu nnimiro zaabwe ngabwe bategeera enchuka chuka yobudde. Twagalo okubayamba okufuna amakungula amalungi n'okwongera ku nfuna yaabwe. Tugenda kulaba engeri abalimi baffe gye basobola okufuna mu kuwabula okuva mu bakugu baffe okukyusa ennimiro zaabwe zibawe amagoba. Nga bayiga mu ngeri ez'enjawulo. Mutwegatteko mu ngendo zino. Mugabane naffe abalimi baffe biki bye bayitamu. Kushamba Shape Up Uganda! Tukwaniriza Kushamba Shape Up Uganda. Wiki eno tugenda kukyalira omulimi eyali alina emirimu ebiri. Yatandikanga mubazi kati mulimi. Ha, agecho kinzijukiza. Omanyi nagamba omubazi agenda ntera amadala paka mu maaso g'ennyumba. Kweri? Hey. Ekyo yakikola ati? Ddala limu limu. Otandise n'emizannyo gye tetulina budde twaze kola katugenda tugenda tugenda tukole naawe. Bwenagi? Hey. Omubazi atandise okutya omanyi ki kyakola? Simanyi, yitawo tugende. Agaye misumaali gye. Misumaali? Wiki eno tuli mpigi okupi ddala n'olubalama lw'ennyanja esinga obunene mu Afrika Nalubaali. Nga tukyalidde omulimi waffe Arthur gy'agenda. Arthur alina omukyala Maria naye mulimi era ng'anyumirwa nnyo okulunda ente. Balina enkoko, embizzi n'amatooke. Ennimiro yaabwe eri ku ttaka lya yiika 5. Kale katusisinka n'abalimi baffe tulabe we tubayamba. Tubadde tunoonya mukulu Arthur. Sebo yeze gwe mwogera naye. Kakati nawulirako nti wali mubazi. Ki ekyakuza ate mu byokulima? Munange bwe nabeera mu kibuga eyo gye nabagiranga. Famire n'enkaluubirira okugirabiriranga sente eziva mu bubazi tezimala lwa famire. Ne nkwata obusente bwe nalimu ne ngulamu akataka kano ne nzira mu nnimiro. Osanze kusoomoozebwa ki kuno ku nnimiro yo? Ekisoomooza ekisinga okuba ekikulu ly'ettaka okubeeranga. Naligula lyali sijimu. Nengula yente, nengula yo embizzi, nga nfunye amagezi nti ebisolo bye biyamba kutako okuliza obujja. Ebyo binyambeko okujjamu ebijimuse bigenda okunyamba ku birime byange. Kati okusoomoozebwa okulala kukikolena. Kubanga ebisolo ebyo ekiseera kituuka ne bifuna endwadde nga swine fever. Naye ng'ate swine fever ye ankosa nnyo. Kubanga oyo ye bwajja ez'ensolo nga zifa. Tulidde amatooke kati gwe buzibu ki bw'ofunye mu matooke? Amatooke ago kyetufunyemu tubadde tufunamu ekikumi ekisobola okuwerera abaana naye buli ekiwuka ekigalya amatooke ne gengera nga mato n'ettaka ebbikale lyetuliko. Kati Maria ne mukulu gy'agenda temulina kweraliikirira kubanga fe tutambula ffekka tutambula n'abakugu era bagenda kujja batuwa obuyambi n'amagezi gonna ge mwetaaga. Naye katusooke tugende tubakubire esebo tukomewo nabo esebo mwetemuvaawo kambalinde esebo. Nali mubazi naye nensalawo okuyingira obulimi. Obulimi mbusanze nga bulungi kubanga luli emabega. Nali mu Kampala naye ng'abantu bange bayinza okusula enjala olw'okuba nti sifunye kikumi mu mirimu gye nnali nkola. Naye oluwaayo ne bwe mba nga sirina kikumi mu nsawo emmere yo ebeerawo ate era obulimi nsobola okubujjamu n'akasente akatwala abaana bange ku ssomero. Wabula mu byenjiza ensuubira nti bijja kunkyusa okuva ku ddaala lye mbaddeko okuntumbula okuntwala waggulu. Leero tugenda kutandikira mu nte. Ente ebiseera ebisinga baziyita factories of farm. Ku mukono ogumu zituwa na kuvundira ate ku mukono omulala zituwa emmere n'amata. Ekyo si kibi naye ng'oziriisizza bulungi. Katulabe oba ekyo kisoboka. Arthur yeekolera ebijimusa ebirungi ng'agatta obukuta bw'emmwanyi mu busa wano mu kiyumba ky'ente ze. Naye ate amata g'ajja mu nte matono kyandibanga kiva ku ngeri gy'aziriisa. Kyetuvudde tuyita Richard Lumu okuva mu Nnaro atuwe ku magezi.
buzibu kibo sanze ayente ye wadera yikabulungi na ye amata gempa matono so wandi agadde lite zisingako nali agadde zisingako esebo ene we bali nakuma bulungi kiyumba kine era no busanda abantu nno tolongo sambuli lunaku naye ngati walabika bulungi bo musulo bugenda mbusamuli no bangusoro ko sabulungi munimiro ngeki jimusa na ye jamkulage waliwe kitagi sokolako okusobola kuongera ato kulongosamu akati wanolaba enkoko ziliwe zijja niziyingira mu busabwa febuno bwe ziyingira muzitakula kati mukutakula kuli zijja nizisasanya ato busabwa fubulungi lwanga zibutaddewa ebweru songa ato nchitwandi koze twandi betuzimbayo engeri ya kasenge akatuno tuno akabloka ngemu enkoko ne zinatakula obusabwa fubulungi lujja kola ki tebujja kubanga bufuluma Sawa kubanga tukuganyirwamu ate kisingako. Wayagadde ku engeri gyeyina okulyamu. Yes. Simanyi oba tuyinza okufunamu okuwa. Tugende twetegereze omuddo guli. Tulabe engeri gye tuyinza tugukolamu. Ate ogwe muddo gw'oliisa. Esebo. Akati omuddo guno gwandibadde mulungi. Esebo. Naye gwetaaga okubanga ogutematema mu bigero ente byesobola okubanga esobola okugaana n'ebimalawo. Egaaya n'ebimalawo. Mpozi n'ekintu ekirala olina okuba nti wano tuddewo engeri ya box. Ente nesobola okubanga erira wagguluko ate n'okubanga kisobola okubanga kiyonjebwamu buki bulungi. Mpozi n'enkola endala era olina okubanga ogatta omuddo guno osobola okubanga ofunamu omuganyulo ogusingiridde okuliisa ente yaffe. Waliwo omuddo nga ebisagazi tusobola okukozesa mbowabo wangeza lablab, kaliandra, grisidia, emiti mingi egisobola okuwa emmere ezimba omubiri ku nte zaffe. Aye newaawo n'omuddo omulala nga gwo gujja kuziwa amaanyi. Okugeza ng'ebisagazi netuba nga tusobola okubigatta waki awamu. Arthur, wagenze n'ogamba nti ente eyo ekuwa amata. Ekuwa lita meka? Sebe ente eyo empa lita nnya ttaano. Naye nga ndaba nti amata ago matono. Tasobola kufunamu kusinga kaago. Naye ng'era alina okuba ng'alongooseza ne mu ndya. Endya eno alina ogirongoosaamu okusobola okuba nga nno ava ku ddereero lyaliko eya liita ekkumi oba ekkumi n'emu okutuuka ku liita abiri. Nogenda maaso. Weewaawo. Bwino ye mungi naye tugenda mutematema tutuuke ku nsonga entuufu gye twagala. Enteekamwa erina okulya emmere ng'ewera ebitundu bisatu ku buli kikumi eky'obuzito bwayo. Kikulu nnyo okusooka okupima obuzito bw'ente ng'okozesa olukoba olumanyiddwa nga web band. Ente ya Arthur ezitowa kilo bibiri. Ebitundu bisatu ku buli kikumi bikola kilo mukaaga. Ezo ente zerina okulya buli lunaku. Mulina okubaamu ebirungo bya protein, carbohydrates ne minerals. Ng'akosa Arthur by'alina ku faamu, Richard atabudde emmere ennungi, atabudde omuddo n'emmere eriisibwa ente z'amata. Okkola emmere y'ente z'amata, funa kilo 57 eza maize bran, ozitabulemu kilo 2 eza cotton seed cake, osseemu kilo 1 ey'omunnyo. Okuteeka mu green, kola ebitundu 7 ku buli 10 eby'omuddo ng'ebisagazi, oba ebitundu 3 ku buli 10 eby'amalagala oba ebikola bya kaliyandula. Byonna wamu bivaamu kilo 7.5. Arthur kwasobola okutoolanga kilo 6 zaaliisa ente ye buli lunaku okumala ennaku 12. Ente w'ogiwa emmere ennungi esobola okuba nti ebijjamu emiganyulo egijjo giyamba okusobola okuba nti esobola okuwa ekyo ky'oyagala. Naye okusingira ddala mu byonna tejja kusobola okuba nti ekuwa kingi naddala mu mata singa oba nti ogirisiza buki ogirisiza bulungi. Ekyo kya kabi naye nga tukyakolera ente emmere ennungi, Kalisi ne ttiimu ye balina okutiriza ekiyumba ky'ente. Bongera amataffaali emabega w'ekiyumba ebijimusa bireme kukulukuta. Ekiriirwamu balina okukyongerako waggulu ente zisobole okulya nga tezisamulasamula mmere. Kye zinyweramu amazzi bagenda kisalamu wakati kisobole okutereka amazzi amayonjo. Jjukira nti ebitundu 7.5 ku 10 eky'amata gaba mazzi. Ente bwe zifuna amazzi amalungi mu bungi zivaamu amata mangi nnyo. Osobola okwongera ku bungi bw'amata mu ssabbiiti nga 8 ente eyo oba ogiriisiza bulungi. Naye twagala kwongera ku mutindo gw'amata gwe tufuna. Agi, ekyo nkikulekedde. Weebale nnyo Frob. Obadde okimanyi nti egimu ku migaso emingi egy'emiti n'ebirime nga ekisagazi kwe kuwa ebisolo emmere ennungi naye ng'osimbye ekika ekituufu.
okutegeera ebika by'emiti ebirungi bye twetaaga ku ffaamu. Arthur ngenda kumwanjulira Paul Baliita, omukugu mu by'emiti okuva mu Naro. Naye tusooke twebuuze lwaki emiti gya mugaso nnyo eri abalimi. Omulimi alina okubeera n'emiti ku nnimiro ye kubanga wano mulimu ebintu bye tukola ku nnimiro ng'oba weetaaga oba kuwa ebisolo ebinaasula, weetaaga emiti okuzimba, weetaaga emiti okuba nti ojjako emmere y'ebisolo. Kati ekyo ky'ekirungi ky'emiti. Kati Mukulu Baliita, nategeddeko nti waze n'emiti gy'olina otulagako. Tugende eno tugirabe. Ekitegeeza nti emiti gya mugaso nnyo eri abalimi, naye ebika ki ebirungi ebirina okusimbibwa? Ekyo tugenda kitegeera mu bwangu. Paul alina ebyagenda otulaga. Kantandike na guno omugavu. Muti guno baguyita mugavu. Gwe kisikirize kirungi mu nnimiro era guyamba ebitooke n'emmwanyi okukula obulungi. Tulageeyo omulala. Nkuleetedde n'omusizi gino. Omusizi guno muti mulungi, gukula ku supiidi. Omusizi ogwo guvaamu olubaawo lulungi. Naye tekirungi gusimba mu mwanyi kubanga gutera okutereka obuwuka. Obulumba emmwanyi sikirungi gwerinanya ki mu mwanyi ne mu bitooke. Omulala? Tulinawo n'omuti guno olulimi luli olunabuddu tujja gusigaza nga tuguyita bafedavia oba omuvule ogutali mutuufu. Oli guyayisa foosi muvule. Gukula mangu nago myaka nga 20. Yes, gwe kisikirize kirungi ate n'ebinyonyi bisobola okubeeramu faamu n'ebanga yeeyagaza bintu bikaabira okubiki. Yes. Ate guno ogusigaddewo? Guno gwe tuyita kalyandra. Abala mu bitundu ebimu ngeri ekyaggwe bamuyita kalyambuzi kubanga embuzi zaagala nnyo akantu kano. Alina emigaso egiwera. Wano tuyinza okumweyambisa okuliisa ebisolo otema n'olyoko obwanikako katono ne buwotoka n'obugatta mu elephant grass. Naye nga lwesi gy'ojja okukozesa nti buli bw'otema bibaafu bisatu ebya ekisagazi ate otemayo akabaafu kamu akakalyandra. Arthur asinga kwagala kalyandra okwongera ku bungi bw'amata gajja mu nte. Katugende tulabe engeri gy'asimbibwa. Karis! We are here for you, sir. Tugenda okufuna akati. Buli muti gulina kuba mu sentimita 5 okuva ku mulala. Bw'omala okupima ekyo, sima ekinnya kya sentimita 15 kwa 2 okukka. Mu bugazi, era kola sentimita 15 kwa 2. Okwata kana akalukwa ka kalyandra, kati kano k'oggyeemu, okakwata n'okateeka w'ogenda okasimba. Kozesa ettaka ly'okungula oziike endokwa. Olikkatire bulungi obutaleka mabanga mu itampewo kumpi n'emirandira. Buli nte gisimbira emiti 5 gigimala omwaka mulamba. Ekisembayo, emiti gifukirire bulungi, kiba kiwedde. Mu myezi 9 gyokka, Arthur ajja kuba atandika okuliisa ente ze kalyandra jjudde protein. Amata geeyongere ate nga takyasaasaanya sente nnyingi mu kugulira ente ebyokulya. Tuchaina bingi nga tukomyewo. Tulunda tutya embizi ennamu obulungi? N'okwongera ku bungi bw'amatooke. Tukwaniriza ku Shamba Shape Up Uganda. Twagala kwiga ku nkuza ya mbizi n'engeri gye tusobola okwongeramu ku makungula g'amatooke. Frob, teri budde bwakwonoona. Tujja balaba edda. Bw'oba wakulonda wakati w'ebirime oba okulunda, ebirime bye bisinga kuba byo tebyogera. Embizi ky'ekisolo ekitasirika nga tekiri bulungi, naddala nga kirumu enjala. Era embizi kye kimu ku bisolo ebisinga okutegeera. Bwe bitaba bisanyufu, tekisobola kusanyusa mulunzi. Kyenvudde mpita Richard Lumu akomewo atusomesa engeri y'okulunda embizi ensanyufu. Kubanga embizi ensanyufu zisanyusa omulunzi naddala ng'afunye amagoba amalungi. Okuziyiza endwadde ng'omusujja mu mbizi, tulina okutandikira ku kulongoosa ekiyumba ky'embizi. Eno bizinesi ogikoledde ebbanga ki?
business eno ngikoledde emyaka egiwere etaano nyabo kubanga bw'ogiraba wano nzate sikoma wano nayo ne pork joint eyo nti business ino bwenzirunda nawe nzitwala nenzisala nenzitunda mu nnyama osanze bisomoza kingo ngokola omulimu guno banga okola business eno ebinsomoza wano waliwo ekiseera we kituuka wabaawo omusujja nti baguyita swine fever ogwo guzitta Kati kangende ewomusawo wandi wasobodde okuwabula omuntu yenna singa aba ayagala okukola business eno n'omugamba nti business eno ekola osobola okubaako ky'obagamba business eno obanga ogikoze mu bulungamu bwayo ng'ofunye olulyo olulungi n'olubanga oluwadde enzimba y'ebiyumba nga nnungi n'endiisa neeba nga nnungi mu buli ngeri yonna osobola okukola amagoba naye nga alina okukolamu ennongoosereza okusobola okufuna ate ekisingiridde mpozi n'ekirala okwerinda obulwadde buli bwayogeddeko obw'omusujja kuno kubulako okuteekako engeri y'ekikomera okwetolooza bweyetolooza ekikomera ekyo kirina okuba nga kirina geeti emu wano eyingira okusobola okuziyiza ebisondala ng'embwa n'ebibe n'ebisolo ebitambula ekiro ebisobola okuleeta okujja n'obulwadde naddala mu biseera eby'omusujja okuva mu kitundu ekimu okujja kugenda mu kitundu ekirala bisobola okuba nga tebituukira butereevu ku ki ku nsolo zaffe ne tuba nga tusobola n'okuteekawo we tunyika ebigere ne tunaba kuyingira wano omusawo bw'otunudde tunudde biki by'olabye ekiyumba akizimbye bulungi naye kibulamu nti akati embizi zino zeetaaga okuba nti nno zifuna ekibangiriza ekimalako naddala emabega eri esobola okwotera omuki omusana ekyokubiri nenge gy'abadde afiidingamu kati zino feed troughs zino kati ziri zava ku mulembe tulina okuddayo ne tuba nga tuteekayo amazzi ng'amazzi agutaddeko ennywanto naye nga tutadde ku bidomola tusibye ku bidomola ti amazzi ago embizi zisobola obanga zisobola okuganywa essaawa yonna nga te mayonjo nga tegoonoonedwa naye wano zifukamu zirinnyamu ne kiba nga kireeta obukyafu mu libbanga oluusi ne zigayita n'okuba nga teziganywedde nga tulowooza nti ziri bulungi naye olw'okuba nti ziba zimanyi okuteekamu amalusu n'okuba nti zigakyafuwaza yes tweyanzizza nnyo dokita kati katugende ku ntobo ya bino tusobole obitegeera okusingako awo tulina kutandika n'okuggyawo obusa obuli okumpi n'ekiyumba buli lwe bubeera okumpi ennyo n'embizzi busaasaanya obulwadde ate bulina kubikkibwa buleme kukosebwa musana na nkuba tugenda kuyiwa enkokoto tugaziye ekiyumba embizzi zisobole okufuna omusana emisana embizzi tulina oziteeramu ebinywerwamu eby'omulembe zifune amazzi amayonjo nga tegeetabudde na mmere gye zirya tulina okuteeka olukomera olwetooloola awalundirwa embizzi okuziyiza ebisolo ebirala okuzituukako tetulina kwerabira amazzi omuli eddagala awanaabirwa ebigere kuba kikulu nnyo omulimu munene komawo eddako olabe kye tunaaba tukoze naye nga tonnagenda jjukira nti biosecurity kya mugaso nnyo kubanga obulwadde buyinza okujja ne butta embizzi zo zonna era kumanga ekiyumba ky'embizzi zo nga kiyonjo nnyo ddala kubanga embizzi ensanyufu kitegeeza omulunzi omusanyufu furobo nfuna agiwendi ate njagala kulaba engeri gye nfunamu essowaani ejjudde ettooke ekyeggulo kya leero kiyinza obutasoboka leero naye mmaaso awo olw'okuba amatooke galwawo okkula amatooke ga Arthur gassanga enkota nnene naye ennaku zino gassa obukota butono nnyo njagala Arthur asisinkane Godfrey Sseruwu owa Naru tulabe oba asobola okutuyamba naye ate Godfrey alina ekizibu ekirala ky'alabye kati waliwo obulwadde obuyitibwa kiwotoka obwo bwengeza amatooke nga tegannakula oluusi n'ekitooke ne bwe kiba kito endagala nezengerera nezifuuka za kyenvu kati obulwadde obwo aba alina obuziyiza kati engeri emu gye butambulamu yeyokuba nga butambuzibwa enjuki enjuki zigenda ku kitooke ekirwadde kumpumumpu eyo ate bwe zijja nezigwa ku kino ekibadde kitannalwala zireeta obulwadde obwo kati aba alina okumenyako empumumpu eyo naye empumumpu agimenyako ng'ekiwagu ekisembayo eno ng'empumumpu yaakava mu kiwagu ekyo kati wano kaaluddewo yandibadde yakimenyako dda okuziyiza obulwadde obukazi ebitooke olina okujja empumumpu ku kitooke ekiwagu ekisembayo bwe kivaayo empumumpu okuvaako obulungi kozesa omuti gw'amatabi oginyoole okukozesa ekintu ekisala kyongera okusaasaanya obulwadde ekitooke ekirwadde omulimi akikola atya
singe kitoke kiba kimaze okulwala kyobo ina kitemawo nenkati kutukozesa nti otemawo ekyo kyokke kirwadde edda twagamba nga antu nti byonna ebiri ku kikola ekyokola kye bitemewo nenkati tutemako ekirwadde kyokka nokiritematemamu nobiteeka awantu wamu kati naye jambi oba kyobo okozeseza kyonna obakambe toddamu kikozesa paka ngomaze okukiyonja ng'okiyiza okiyisa ku muliro oba okyozaako n'ejjiiki ekitooke ekirwadde bw'okitema olina okukyokya paka lwe kiggwaawo naye era twetaaga okumanya lwaki amatooke tegakyali manene nga bwe gaabanga Godfrey ayinza okuba nekyamanyi kuba okusooka yatugambye enkota ze zibadde nga nnene naye zigenze zikendeera paka lwe tutuuse ku sayize obuzibu buva ku kiriisa nti kati ekiriisa mu ttaka kikendedde n'enkota erina okukola ki okukendeera ekireetwa enkota eno okukendeera oba ekireeta ekiriisa okukendeera nti gwe buli lw'okungula ettooke liba lijja ekiriisa mu ttaka gwe n'olitwala ate n'otozaamu ekituuka ettaka likala ne libanga obugimu buweddemu obugimu obutwalira mu ttooke so kiba kirungi bw'okungula ng'obaakwekozaamu oba kagimusa ate buli lwewe tuba nti obugimu bukendedde na zino endwadde ezimu zeetandika okwegiriisa ezitandibaddewo singa obugimu bubanga mwe buli kati mulaba awo sigatoka yassa endagala zino zonna naakola ebyo ne zikola essanja era mumulabaawo nti olw'okuba obugimu butono ttooke kirwanagana n'obulwadde obwo ettooke lyandikuze n'otuuka n'odditema nga likyalinako endagala eza kiragala ebigimusa ebyo naalikozeseza bigimusa ki ebisobola okunyamba okwongera ettaka era mu kubiteekamu mbiteekamu ntya ekirungi ndabye ayina ebisolo ayina ebisolo ebyo bye birina totuwa ekigimusa kye tukola ki kyetuteekamu kati singa oba tolina nakavundiro oyo oba obusa oba ki waliwo era ebigimusa bye tugula mu maduuka bye tusobola okuteekamu bw'onookola ebyo enkota yo olusuku lujja kuddawo kaakati oyo nakavundira waffe ebyo bye tujja obusa biki bw'obireeta osimawo ng'akafulejje n'ebbali eno kati noddira obusa obwo n'obuteeka mu kafulejje ako ate n'obikka toteeka ku kitooke kwennyini kuba n'ekitooke tekiriirawa tekiriirawa nekiriira eno bbali byonna nga biwedde kuŋŋaanya ebikolo ebiba bigudde obibikke mu lusuku kiyamba ettaka okusigaza amazzi mu biseera by'omusana naye bungi ki obw'ebigimusa ata bw'alina okussa ku buli kitooke kati nga wano ebbaafu emu eba ekumala ebbaafu yandibaddemu kiro nga kkumi kati bw'oba ogitaddemu nga bbaafu awo omanya myezi nga mwenda tojja kuddamu kukola ki kuteekamu naye oluusi kiyinza okusinziira ku mbeera nga bwebwe naye at least gwe kibale nti buli myezi mwenda okola ki oteekamuko gulwasa bwina oyo mungi oli wa mukisa nnyo n'omusajja abeera bizi naye katusuubire byonna ogenda biteeka mu nkola tulabe nti olusuku lwaffe lunaffe tukola ki lutuddize bwe tuddako eno nze ne Karis tulabika ng'ekiyumba tukimalirizza ne Arthur w'atuukidde jangu tukirambule olaba otya waliwo awanaabirwa ebigere ng'omuntu tannayingira mu kiyumba kiyamba obutayingiza ndwadde tanka ekuuma amazzi ag'okunywa nga malungi n'ennywanto eziyamba embizzi okunywera butereevu ku ttanka amazzi amayonjo kuliko olukomera lwa mirundi ebiri okuziyiza abantu n'ebisolo okutuuka munda ku mbizzi na wano we tuyiye enkokoto embizzi we zisobola okubeera emisana ne zifuna ku musana kubanga embizzi ensanyufu ly'essanyu ly'omulunzi Karis agenda kututwala tulabe Frobisha bw'alongoseza ekiyumba kyente tulabe ekisinza obulungi olaba ekintu ekikyuse tekati eriira waggulu tetukyayonoona mmere wansi banaye nga kyamuwendo nnyo nte yeeyagala ndaba nange ebintu mubikyusizzaamu kyoyagala okyagadde jangu kati ne wano otwagambye okuteeka amataffaali twayambusizzaawo
ono nakavundira waffe n'ebintu ebirala enkoko bireme bitankula tankula nga bibizeenu mukulu neyanziza neyanzeege bisigalayo neyanzeege sikaki naye kati ogezezaako sigezaako bino ebintu bimanyi kakati wano wetubadde tutadde ente wegenda okunyweranga amazzi gaayo ndoozi okiraba esebo nkyayagala okumanya ku kiyumba kye nkoze eky'embizzi n'ekyente Frobisha kyakoze kyani ekisinze okulabika obulungi mukulu Asa bwe tugambe ani asinze munne ekiyumba ky'embizzi oba ekyente tugambe mama ekiyumba ky'embizzi n'ekiyumba ky'ente ekisinze bana ebyombi birungi Nenga mazimo gamanyi. Mkulu jagenda. Tuyanziza nyo na yaka deka tutuwala. Tuinero kugenda. Era mwabali ye waka. Tuja kubanda mbana wa wike. Kushamba Shape Up Uganda.